lunaku olwokubiri wiiki ewedde era mu mwezi oguwedde ogwokutaano Gen. Yoweri Kaguta Museveni yalangirira olukalala lw'abo abanaabeera mu kabineeti ye. Wabula nga bwe nkutegeezezzaako mu butambi bungi nnyo, kaakati bwe tugenze maaso okukola nga tukola analysis era tugezaako okuzuula biki ebiyinza okubeera emabega w'abo abalondeddwa, tulabye nga mu kabineeti eyo mulimu obubonero obw'enjawulo obweyoleka ku butya eby'omu biseera eby'omu maaso by'eggwanga erya Uganda biyinza kubeera bitya. Gen. Museveni awamu ne gavumenti ye oba ne famire ye bali mu kweteekerateekera ki. Wabula mu kiseera kye kimu mufuddemuuko ensonga endala ez'enjawulo ezigenze mu maaso okuba nga zizuulwa. Ezimu ku zo ne zibeera nga zireetawo akacyankalano, wabula ate endala ne zibeera nga zireetera bannayuganda okuddayo okutunula mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda okumanya oba ddala ekyo ekikolebwa kye kituufu. Ensonga gye ndi mu kwogerako era ekinyusi ky'akatambi kaffe ak'olunaku olwaleero z'ensonga ezeetoolodde Dr. Lawrence Muganga, Vice Chancellor owa St. Lawrence University ssettendekero wano eno mu ggwanga erya Uganda. Wabula mu kiseera kye kimu nga Gen. Yoweri Kaguta Museveni yagenze mu maaso okumulonda omu ku abo abanaabeera mu ministries oba mu cabinet era nga yabadde ateekeddwa mu ministries eya Internal Affairs nga State Minister. Omukulu ono ekitegeeza nti nno agenda kuba akwasaganya ensonga eza wano munda mu ggwanga erya Uganda. Wabula olunaku olw'ejjo kyazuuse nti omwami ono alina citizenships ezisukka mu bbiri. Kakati ebiseera ebisinga tutera kuwulira ng'abantu balina dual citizenship, ekitegeeza nti nno balina citizenship oba batuuze mu mawanga ga mirundi ebiri oba bannansi mu mawanga ga mirundi ebiri. Wabula omukulu ono asussa mu mawanga ga mirundi ebiri era kitegeezebwa nti baamubuuzizza okuba nti nno mutuuze oba munnansi w'eggwanga erya Rwanda, munnansi w'eggwanga erya Canada ate munnansi ne w'eggwanga erya Uganda. Okusinziira ku mateeka wano eno mu ggwanga erya Uganda, omuntu ng'oyo abeera takkirizibwa kugenda maaso ku serving oba kuweereza mu ofiisi enkulu era eziri sensitive wano eno mu gavumenti y'eggwanga lyattu erya Uganda. Kaakati ne kibeera nga kireeseewo okwo ku kavuyo era embeera njagala okutegeeza nti nno wetunaaviira mu katambi kano wano ku Point Media UG ogenda kuba onnyonnyoka bulungi nnyo ng'embeera yonna ogitegeera eyeetoolodde omukulu ono Dr. Lawrence Muganga. Wabula mu kiseera kye kimu mu ngeri eyeewuunyisa gw'awuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG, ensonga endala eri mu mawulire y'ey'okuba nga ne First Lady Janet Kataha Museveni mukyala wa Gen. Yoweri Kaguta Museveni aba Appointments Committee wali eri mu Parliament abali mu kugenda mu maaso okuveetinga baaganye okuba nga bamuveetinga ku mulundi guno. Kino oyinza okukiraba nga ekyewuunyisa oba ekyekangisa, wabula njaga okutegeeza nti komiti ekulemberwamu Jacob Oboth Oboth, Right Honorable Thomas Tayebwa, Leader of Opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi awamu n'abo ababaka abalala okuva mu bibiina eby'enjawulo ababeera balondeddwa okubeera nti nno batuula ku kakiiko kano aka Appointments Committee baaganye okuveetinga Gen. Yoweri Kaguta Museveni mukyala we Janet Kataha Museveni eyaweereddwa oba eyasigadde mu kifo eky'obwa Minister of Education and Sports. Gwawuliriza era ali ku mukutu ogwa Point Media UG, ensonga eyo nayo tugenda kuba tugigendamu bulungi nnyo nnyini ddala. Kati nga tusoose okutunuulira ensonga ya Dr. Lawrence Muganga, okusinziira kwa ripoota ey'abamukutu ogwa Daily Monitor, bagenda mu maaso okutegeeza nti Parliament Appointments Committee akakiiko akeekenneenya abo ababeera balondeddwa Gen. Museveni okuweebwa ebifo mu kabineeti nga kaleeno kakulemberwamu Speaker Jacob Oboth Oboth baaganye okudesignatinga Vice Chancellor owa ssettendekero lya St. Lawrence University nga Minister of State for Internal Affairs olw'okuba alina obutuuze oba munnansi w'amawanga agasukka mulimu. Okusinziira ku source eyayogeddeko n'ab'omukutu ogwa Daily Monitor egamba nti nno mu kuveetinga oba mu kwekenneenya baasobodde okukizuula nga bamaze okukola okunoonyereza kwabwe nti Dr. Muganga Lawrence alina obutuuze obw'amawanga agasukka mulimu kyokka ate n'alemererwa okukonvinsinga oba okumatiza akakiiko kano nti n'obutuuze obw'amawanga amalala ajja kuba
aburenawunsinga ekitegeeza nti nno oba olina okubwegaana oba okubweggyako mu butongole. Era omukulu ono Soosene yayogedde n'abadderemu ntanga egamba nti committee meeting nga tennagenda mu maaso baasoose ne bakola okunoonyereza ne bakizuula nti Dr. Lawrence Muganga munnansi wa ggwanga lya Uganda, Rwanda awamu ne Canada. Era Soosene eyogera ng'egamba nti we asked him about the issue of multiple citizenship because we found that he holds 3 citizenships including Uganda, Canada and Rwanda. He said that he had denounced Rwanda when he became a Canadian and the committee was convinced, but failed to convince us with evidence that he denounced the 2 citizenship. Owuliriza. Soose eno emanyi ku bigenda mu maaso mu kakiiko kano aka Appointments Committee. Egamba nti nno baabuuzizza Dr. Lawrence Muganga ku nsonga ey'okubeera munnansi w'amawanga agasukka mulimu, kubanga baakizudde okusinziira ku kunoonyereza kwabwe, wabula n'abagamba nti nno obutuuze bw'e Rwanda yabudinawunsinga, yabweggyako bwe yali agezaako okufuuka ate munnansi w'eggwanga erya Canada. Era Soose n'egamba nti komiti n'ebeera nga yamatidde ku ekyo okuba nti no Dr. Lawrence Muganga we yali afuuka munnansi w'eggwanga erya Canada yasooka kweggyako oba kudinawunsinga okubeera munnansi w'eggwanga erya Rwanda, wabula n'alemererwa okumatiza akakiiko n'obujulizi oba ddala ate yadinawunsinga okubeera munnansi w'eggwanga erya Canada. Nakati awo we wali obuzibu. Njagala okutegeeza nti mu kakiiko kano aka Appointments Committee, Dr. Lawrence Muganga si ye yekka eyabadde n'ensonga ng'eno eyatunuddwamu, kubanga alipoota etugamba nti ye ate ayawukanako n'abalala nga Honorable Calvin Echodu eyaweereddwa obwa State Minister for Foreign Affairs in charge of International Affairs, awamu ne mukama we Adonia Ayebale eyateekeddwa mu Ministry of International oba mu Ministry of Foreign Affairs. Bano bombiriri nabo bennyini baabadde banoonyerezebwako ku nsonga ey'okuba nga balina obutuuze obw'amawanga amalala, wabula bo baasobodde okuteekayo obujulizi oba evidence alaga nti barenawunsinga okubeera abatuuze b'eggwanga erya Amerika, ekintu ekyalemye Dr. Lawrence Muganga. Era Soose egamba nti the committee took some good time discussing Adonia's issue until he presented the evidence that he had started the process, then we cleared him. But Muganga failed to convince us with evidence, yet he will be holding a sensitive Ministry of the Internal Affairs. Adonia Ayebale jjukira nti nno abadde Uganda representative mu kakiiko aka United Nations wali eri mu New York, era nga olw'okubeera amazeeyo emyaka egiwererako ddala bw'atyo yagenda mu maaso okufuna obutuuze bw'eggwanga erya Amerika, wabula mu kakiiko kano aka Appointments Committee ye yasobodde okulaga obujulizi, okuleeta obujulizi okulaga nti nno yatandise enteekateeka ez'okweggyako obutuuze bw'eggwanga erya Amerika. Kakati nga tukomyewo ku Dr. Lawrence Muganga, alipoota etugamba nti oluvannyuma ng'amaze okuteekayo CV ye, Sipiika Jacob Oboth Oboth yamubuuzizza ku nsonga ey'okuba nga mutuuze w'eggwanga eddala. Era amangu ddala ng'omukulu ono avudde mu kuveetingibwa mu kakiiko kano, Dr. Lawrence Muganga yasobodde okwogerako eri bannamawulire. Gw'awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, ambeere nga nkuwa akatambi ako nga tetunaba kugenda mu bikiwane n'ate bye tulina mu alipoota okusinziira ku ki Dr. Lawrence Muganga kyagenda mu maaso okuba nti ayogerako. Owulirize era twekenneenye. Nyarwanda era sikyejjusa
ndi musajja munyarwanda ng'omuganda bwali omuganda ng'omunyankole bwali omunyankole. Banyarwanda is one of the tribes in Uganda, so nange ndi one of those tribes. That's simple. So you're not a national? So I'm not a Rwandese. Now waliwo enjawulo yawula a Rwandese and a Munyarwanda. Munyarwanda, yes. They ask as many questions as possible, and every topic is open to be discussed. So, are you sure that this question of your citizenship might not affect your appointment? I don't know. I leave that to the members to decide because they have to choose what they think is right. They have to do their job. For me, I've made my case, and I think it has been sufficient. Can we make this more simpler? Do you have 2 passports of different countries? I mean, before I came in here, I definitely had 2 citizenships. That's the Ugandan citizenship and the Canadian citizenship. Like every young person who really aspires to do better, you leave this country and you go to different countries, trying to work there, and you get some money, you help your people you left back home, you can help your brothers, your sisters, your parents, and even the friends. So that is me, but so many Ugandans do that. And as I speak right now, there are some who are at the airport leaving the country. Before you know, they will have citizenships of other countries, and but that does not take away one's love for the country. I am Ugandan, and I think even when I live the life we live, God has given me life, but I don't think I will live permanently. But when I die, I'll also be buried here in Uganda, closer to my parents who are resting in Seta, Polo, in a Waf village. So that is my ancestral home. But Uganda is my country. I love my country. Do you have any plans of renouncing the other citizenship? I mean, who says that can't happen? Possible. There is no better country than Uganda, right? Yes. Before I became a Canadian, I was Uganda. And I'm proud to be Ugandan. And I love my country. So even if I remained with one citizenship and it is Uganda, I'll be very, very proud. Regarding the message you are leaving. Oterevu kakati okwo kwe kunnyonnyola kwa Dr. Lawrence Muganga okusinziira ku biki bye yavuddeyo okunnyonnyola bannamawulire, wabula waneeno owulirizawo bulungi nnyo. Omwami ono agamba nti Munyarwanda naye si Rwandizi. Kakati jjukira nti nno emabegakaawo mu kisanja kino emyaka egiyiseeko emabega tulabye ekibinja eky'abantu ab'eggwanga ery'Abanyarwanda nga bavaayo okulwanirira eddembe lyabwe nabo okufuuka eggwanga ettongole waneeno mu ggwanga erya Uganda. Frank Gashumba y'omu ku abo abamanyikiddwa ennyo ababadde bagenda maaso okuba nga bakola ku nsonga eno, era okukakasa nti nno nabo wano mu Uganda tebalabwanga bagwira wabula balabwanga erimu ku ggwanga. Kakati ensonga eyo Dr. Lawrence Muganga gy'agenda maaso okwogerako agamba nti tali Rwandizi, si mutuuze oba si munnansi w'eggwanga erya Rwanda erikulemberwamu President Paul Kagame, nedda. Ye agamba nti Munyarwanda, eggwanga eriri waneeno mu ggwanga erya Uganda. Wabula okusinza kwa alipoota gye twakalabako, kitegeezebwa nti yali munnansi w'eggwanga erya Rwanda. He was Rwandese. Wabula ekyo yasobodde okuwaayo evidence nti we yali afuuka ate munnansi w'eggwanga erya Canada, yasooka kwejjako oba yasooka kudinawunsinga kubeera munnansi w'eggwanga erya Rwanda. Ekitegeeza nti okusinza kwa alipoota eno mu kaseera kano Dr. Lawrence Muganga komiti eno okumukkiriza okuyitawo okufuuka Minister of State for Internal Affairs alina kubeera nga asobodde awatali yadde n'okubuusabuusa
ataddeyo obujulizi obulaga nti ensonga z'okubeera munnansi w'eggwanga erya Canada agenda kuziggyako. Ng'era we tulabye mu alipoota nga kitegeezebwa nti Ambassador Adonia Yebale yalaze obujulizi eri komiti nti ddala mu butuufu ali mu process ey'okuggyako obutuuze bw'eggwanga erya Amerika. Kakati mu kunnyonnyola ebimu ku ebyo bye tulaba ne wano eno mu alipoota, Dr. Lawrence Muganga agamba nti we yabadde tannaba kugenda ku Parliament okuba ng'aveetingibwa, yabadde ne citizenships bbiri ng'okwe kuli eya Uganda awamu n'eya Canada. Era n'annyonnyola nti ng'omuvubuka omuto yenna yenna ayagala okukola ebirungi awamu n'ebinene mu bulamu bwe, bangi nnyo bava mu ggwanga lino okugenda mu mawanga ag'enjawulo okukola eyo, okufuna akasimbi okugezaako okuyambako abantu baabwe babeera balese ewaka. Era Dr. Muganga agamba nti ekyo ekyamutwala mu ggwanga erya Canada okukakana nga afunye obutuuze bwayo. Agamba nti bannayuganda bangi nnyo bakikola, wabula ategeeza nti nga n'abalala mu kaseera kano abangi abayinza okuba nga bali ku airport bagenda mu mawanga amalala bajja kuba mu kaseera mpawo kaaga bafuna n'obutuuze bw'amawanga ago amalala. Naye agamba nti ekyo tekimuggyaako oba tekiggyako muntu yenna okuba ng'asigala munnayuganda. Ensonga zino zaatandikira wa? Ez'okuba nga kaakati mu kaseera kano tulaba nti nno omwami ono Dr. Lawrence Muganga bamuleeze enkaka asooke alaga obujulizi obw'okuba ng'ensonga y'okubeera munnansi w'eggwanga erya Canada yaggyejjako oba yagidenawunsinga. Ennaku z'omwezi nga 28 omwezi ogwo oguwedde, lwabadde lunaku lwakuna wiiki gye tukubye emabega. Omukyala era munnamateeka ng'ate mu kiseera kye kimu ye Secretary General ow'ekibiina ekya FDC amanyikiddwako nga Derek Frederick Namakajjo ye yateekayo petition oba okwemulugunya eri Parliament ng'ayikira mu ofiisi ya Kalaani wa Parliament babeere nga bablookinga Dr. Lawrence Muganga obutaveetingibwa, ng'ono amulumiriza nti omwami ono alina obutuuze bw'amawanga abiri, Uganda ne Canada, ate nga okusinziira ku ssemateeka section 19D eya ssemateeka w'eggwanga erya Uganda awamu ne Immigration Control Amendment Act ey'omwaka gwa 2009 tezikkiriza muntu alina mawanga oba munnansi w'amawanga ga mirundi ebiri oba okusukkawo okubeera mu ofiisi ey'omugaso wano mu ggwanga erya Uganda. Ebizibu awo wonna wonna ebyatandikira. Kakati ye Deputy Speaker ng'ayogera ku lwa mukama we Speaker Jacob Oboth Oboth era ali mu kukulemberamu akakiiko kano aka Appointments Committee, yavuddeyo n'ategeeza nti Dr. Lawrence Muganga si ye nomini yekka eyasangiddwa ng'alina dual oba multiple citizenship mu kaseera kano ak'okuveetingibwa. Era Thomas Tayebwa annyonnyola ng'ategeeza nti we did a verification with the Ministry of Internal Affairs and we discovered that we had 3 colleagues who had dual citizenship and 1 who had multiple citizenship. So we have looked at it extensively and all of them have approved renouncing their citizenship in the other countries. Agamba nti abantu basatu balina obutuuze bwa mirundi ebiri, omu asukka mu butuuze bwa mirundi ebiri buwerako ddala, wabula bakitunuddemu okusinziira ku Thomas Tayebwa era n'ategeeza nti ng'akakiiko bagenda kuba ensonga eno bagivaako bagende mu maaso nga bamaze okugigonjoola. Agamba nti they have taken a patriotic step of choosing Uganda above all, especially these are painful decisions that are made. Some countries, whatever they have been made in those countries, they send back to Uganda. But they have taken the painful decision of renouncing their citizenship in other countries. So
We consider that and we appreciate them for being patriotic. Ye leader of opposition, Right Honorable Joel Ssenyonyi, agamba nti amateeka galina okugobererwa era agamba nti omuntu wabanga alina ddwo oba multiple citizenship alina kusooka kwegaana oba kweggyako mawanga gali eri amalala olwo nno alyoke alowooze ku ky'okufuuka omukulembeze mu ggwanga lino erya Uganda. Era tugenda kuba tufuna akatambi aka Right Honorable Joel Ssenyonyi ng'agenda maaso okwogera ku nsonga eyo. Wabula okusookera ddala ngenda kuba nkutegeeza ate biki ebiva ku ludda olwa Janet Kataha Museveni, kubanga Janet Kataha Museveni mu bisanja ebiyiseeko emabega yonna gy'abeeredde minisita mu kabineeti ya bbaawe General Yoweri Kaguta Museveni nga minisita w'ensonga z'omukaramoja, oluvannyuma n'agenda mu ministry ey'ensonga ez'ebyenjigiriza, abadde nga anomineetingibwa ku Zoom oba ku mitimbagano ebiseera ebisinga. Kakati abantu b'omu First Family mu famire ya General Yoweri Kaguta Museveni si bangi nnyo abagenze ku palamenti y'eggwanga lino erya Uganda, okuggyako kaakati nga bwe twalabye nti Sodo yalondeddwa okubeera MP ate nga kw'otadde ne Toyota. Wabula we tulaba abamu ku abo abayitiddwa ku palamenti y'eggwanga erya Uganda okubaako n'ebibuuzo bye baanikula, ey'akasembayo ye General Muhoozi Kainerugaba. Ono ye yabavumaavuma n'abavvoola n'abaleka nga tababalaamu magezi, n'abayita baddiikuula, era n'ategeeza nti singa banaddamu okugezaako okumuyita ku nsonga ze yayita ez'ekisiru ajja kuba abakwata. General Muhoozi yali ayitibwa. Kakati ku mulundi guno kitegeezebwa nti ensonga zaagenze maaso okukwebera mu kakiiko aka Appointments Committee. Ba-members ne bagaana nga bagamba nti tebagenda kumala gakkiriza Janet Kataha Museveni ku mulundi guno okugenda maaso okumala gayitawo obuyisi ng'ensonga ze tezisoose kutunulwamu ate nga tasoose kulabikako mu buntu. Honorable Ssemujju Nganda gwe twategeddeko nti nno yasobodde okufuna ekibanja ku mukutu ogwa X, yagguddewo ekibanja kye mu butongole era n'avaayo n'ategeeza nti ddala mu butuufu eyo akawunti ye. Olunaku olw'ejjo yavuddeyo n'atuwa obubaka buno ng'agamba nti Honorable Janet Kataha Museveni once again requested to be vetted on Zoom but committee members objected. Speaker Oboth tried twice to persuade members but failed. We are waiting to see what happens today, whether they are once again willing to bend the rules to accommodate Museveni family rule. For the entire 5 years, 2021 to 2026, Kataha never stepped in parliament. Kakati kino kye mbadde nkugamba nti ab'omu famire ya General Museveni tebatera kulabikako mu parliament, newankubadde balabika okuba nti balina ebifo eby'omuzinzi mu ggwanga lino erya Uganda. Ssemujju yavuddeyo okunnyonnyola ng'agamba nti Honorable Janet Kataha Museveni yabadde asabye omulundi omulala okuveetingibwa nga ayitira ku Zoom, wabula ba committee members ne bakigaana. Speaker Jacob Oboth n'agezaako emirundi ebiri okumatiza ba committee members wabula ne bigaana. Era Ssemujju n'ategeeza nti kakati balindira kulaba kiki kinaddako oba palamenti enaddamu okukyamya amateeka okusobola okuyisaawo omu ku baffamire ya General Museveni n'obukulembeze bwabwe oba n'enfuga yaabwe. Era Ssemujju n'ategeeza nti omukyalo ono palamenti yonna ewedde teyalabikako mu kakiiko. Kakati olunaku olw'ejjo n'avaayo n'ateekayo obubaka obulala ng'agamba nti the school size 82 ministers mu 7 cabinet has been approved. Jjukira nti nno ba-ministers bano eno babaddemu 51, stand to be corrected, 52, wabula mu lutuula olwokubiri olwa palamenti eno wiiki ewedde ne tulaba Prime Minister Robinah Nabbanja ng'aleeta ekiteeso nti ba cabinet ministers
babeere nga bongezebwa omuwendo. Kakati newankubadde twalabyeko abantu abamu nga beemulugunya nga bavaayo okukiwakanya wabula okusinziira ku Ssemujju newankubadde mu kaseera kano tali mu palamenti eno ey'e12 wabula osobola kulowooza nti nno y'omu ku abo abasobola okufunayo obubaka ne bubeera nga bumutuukako. Era kitegeezebwa nti kakati ekyo nakyo kyamaze okuyisibwa nti ba cabinet ministers kakati bagenda kubeera 82. However, Janet Kataha Museveni's approval has been deferred. Speaker told Appointments Committee her office says she will appear in person at an appropriate time. She had wanted to be vetted on Zoom. Kakati omukyalo ono Janet Kataha Museveni omwezi nga gumu n'ekitundu ku ebiri emabega twafunako obubaka nti yali tali bulungi health-wise, era eŋŋambo ne zitutegeezaako nti obulwadde bwali bumubala embiriize okutuuka ku sseeri okuba nti yali alina okutwalibwa okujjanjabibwa bweru w'eggwanga erya Uganda. Yaakajja okuddamu okulabika ennaku ezo eziyiseeko emabega kubanga jjukira nti nno ne ku kulayira ennaku z'omwezi nga 12 omwezi oguwedde yalabikako ekintu ekyali kitatera kubeerawo. Kakati Janet Kataha Museveni mu kaseera kano ofiisi ye okusinza ku Ssemujju Nganda agamba nti baategeezezza ajja kulabikako mu kaseera oba mu bbanga w'anaaba ayagalidde oba akaseera akanaamubeerera ye katuufu. Kakati gwe ali ku mukutu ogwa Point Media UG ensonga ne zibeera nga bwe zityo bwe zitambula ate ku ludda olwo. Janet Kataha Museveni ababaka ku Appointments Committee balabise okuba nga ku luno tebakkiriza kubendinga mateeka, tebakkiriza kukyusakyusaamu nkola y'abintu olw'okuba baagala okusobozesa ye abeere ng'agenda mu maaso okufuna ky'ayagala. Kakati tugenda kuba tugenda okulaba akatambi ka Right Honorable Joel Ssennyonyi. Ssennyonyi nga bwe nkutegeezezzaako yavuddeyo okuba nga abaako ensonga z'ayogera ku byonna byonna ebiri mu kugenda mu maaso mu kaseera kano wali eri mu palamenti. Ensonga za Dr. Lawrence Muganga nga bwe tulabyeko mu alipoota ey'abakulu abadde Monitor agenda mu maaso okugyogerako ate era mu kiseera kye kimu n'ensonga eno eya Janet Kataha Museveni naye yennyini nnyini agenda mu maaso okugyogerako. Has ended today, but again it has somewhat not entirely ended because one nominee, the Honorable Janet Kataha Museveni, has not been vetted. We asked the Speaker, and the Speaker said he's still in touch with the First Lady's office. He'll let us know when the nominee will be available. So until then, that nominee has not been nominated, so she cannot even take oath because she has to first go through this process. Yeah, the other concerns we have raised severally, even publicly, and of concern is for the law to be followed. If somebody has got dual or multiple citizenship, can they first renounce citizenship of the other countries so that the law is followed? If there can be proof that this person has renounced citizenship of these other countries, now they are solely citizens of Uganda, then we can discuss other issues. Do they have the competence? Do they have, etc., etc.? But for as long as that box has not been ticked, it becomes problematic for all those who are concerned in that regard. The other is something, again, that I've talked about, that we are mooting, a public participation law, to say the public should be a lot more involved in whether it be the bills that are brought to Parliament. This quickly passing them, they get one or two people, entities to give their views. No, the public should be fully consulted deliberately, even if it is the budget process, that the public gets to participate and write or give their views to say, for us, we think more money should be put in this area, in this sector, and so on. But also when it comes to vetting, we need to change how we do things, that an appointments committee should be doing business publicly, that the media is present, then the people out there, the citizenry, get to follow. Because now you wouldn't even know that maybe somebody has been excused. Probably they don't have the competence, they couldn't respond to questions properly, but maybe some members, majority will say, let's leave the member, this one fought in the bush,
This one maybe we let them go as a retirement package and so on, things that are very problematic. But when the public is following, they are able to tell, so and so was asked this question. How did they respond to that question? Are they really competent enough for that office? That is part of public participation. And it's important, it's good for our democracy, so that we get to have people occupying dockets who are competent, who will be able to deliver. All of us should be interested in that, both the opposition and the NRM side. It should be good for all of us. Honourable, you are not a straight man. I said the same thing yesterday. The spokesperson of the committee, the Speaker of Parliament, the Speaker has delegated the Deputy Speaker to play that role. And I saw the Deputy Speaker speaking to the media. I don't even know what he said or what he did not say. There's going to be a report outed. We shall also be, of course, waiting to look at it to be sure that what transpired is what has been written in the report. Because that's also in our interest as members, because it's important that that gets to happen. So we shall wait, hopefully get to take a look at it and be sure that everything has been captured. You know, some of us who were saying this is problematic, this is not good, that all of those issues get to be captured on record. We are waiting. Butereevu ku Point Media UG kw'okyali ensonga wali eri ku palamenti y'eggwanga erya Uganda bwezito bwe zirabika. Dr. Lawrence Muganga awamu ne Janet Kataha Museveni ensonga mu kaseera kano zirabisa okuba nti zibakaaluubiriddemu okwo, wabula kisuubirwa nti essaawa yonna yonna zijja kuba zigonjoolwa okulaba nga basobola okufuuka ate baminisita abalonda ababajjuvu. Sigenda kusukkawo wano, mwebale nnyo, mwebale ddala okwongera okwekumira ku mukutu ogwa Point Media UG bulijjo wanene we tusinziira okusobola okutuusaako ensonga. Gwe kyolina okukola kyokka kyokka subscribing, ateekako notification bell, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Kankwagalize olunaku olulungi era weeraba.